Obunkenke mu State House omukulu Muhoozi Kainerugaba bannamagye bakooye akamanyiiro, bakooye akajanja era balabika nga basazeewo bamwefuukire olw'obwayisaamu amaaso okubefuula nga batabaagala n'okubakola ebyo bye baagala okubakola. Yes, omukulu Muhoozi Kainerugaba ali mu kusattira okw'enjawulo era twongera obajjukiza n'obategeeza nti bino Museveni byali mu kusattiza omukulu byali mu kusattira nti ogamba nti nno byaki muganda wange mukwano gwange twongera obajjukiza n'obategeeza nti buli kimu kikolebwa naye buli kimu Museveni agenda kyejjusa. Buli Museveni kyemulaba akola ku nsi kuno okulaba nga amalamu bannansi amaanyi abafuula nga abataliiwo bafuula nga abatasobole byonna agenda kubyejjusa era twongera omujjukiza nti tayimu agenda tuuka bannayuganda ffenna tuyimuse eddoboozi lyaffe tulabe nga tutereeza eggwanga. Kino tekiri mmagye mokka nti bannamagye bokka we balina okuyimuka, ffenna tugenda kuyimuka wamu tulabe nga tutereeza eggwanga era twongera obbasuubiza nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine His Excellency tumwebaza nnyo Mukama waffe olw'okuba nti yayimirirawo ku lwa bannayuganda era akola buli kimu ekisoboka okulaba nga Uganda yaffe etambula, tutambulire ddala nga bannansi tufune eggwanga eddungi gye tugenda okwenyumirizaamu ate era gye tugenda okweyagajjamu. Era tulina okukkiriza nti bino ebikolebwa omwami Museveni n'akabinja ke babikola nga bo bati lunaku olunakya nga bannayuganda basituse, nga bannayuganda bagambye enough is enough, nga bannayuganda bayimusa okulwanira eggwanga lyabwe. Museveni ajja fuuka lufumo wano mu ggwanga lyaffe era tulina okukkiriza baganda baffe tukkiririze wamu nti nno tugenda kukola ekisoboka tulabe nga tutereeza eggwanga ffenna wamu nga twekutte wamu tuba kigenda tuzza mabega. Sirika nenga kubanga ali amanyi UBC ye TV eriwo ne radio yoteri yakubyogerako ne batta abantu
antiro wetu zowayo katiba bange mwena information yemba wa ngira mujitwale nchikuru wawula gwa tajitwale chikuru siku nenya kuwanga eliyo na wakanya katonda tikatunda taliyo eliyo na wakanya muzadde we echo tuchileka njara soka babu zane chibuzo chimu nti obutebuza butambuza amazzi ekiro omuntu yenna eyali atambuddeko ng'ofulume eggwanga oba eyali agambiddwa kogende weegome yellow fever ofune yellow bbuuku ya sente mmeka wandiikawo sente mmeka nkuddire mwana ku information mugenda kutya yellow bbuuku ya sente mmeka nga sinaba wa answer yange wano wandiika mugenda kutya okufuna yero buku immunization ya sente meka ngofulume gwanga emitwalo 12 emitwalo 2 mitwalo jino meka mitwalo 8 mitwalo 18 $20 what $20 to him mitwalo 8k mitwalo 8 we 12 mitwalo 2 mu 5 of course yeah figures entufu zilandinga mitwaro 25 mitwaro 18 mitwaro 12 weko mao kutenda kumapata nyumba wadile ndala kati gwata manyi gojo gamba rumbu ya limba rumbu ya jana yokebe mugana njera kugamba mugwanga ya Nigeria bale tedagala de yellow fever kugema abantu aksa Archbishop wa Nigeria na agana okugema wa Nigeria wanawa katulichi na agamba neda tekijia kusoboka government nero na agana wakate mungia bagema na kuate dagareyo na aliweleza e Roma neba kemele dagareyo Roma ne confirming ate bitundu nsanvu bitano kubulichikume e dagareyo lilimu obukukufa oba lilimu ebintu oba lilimu ebintu bitakwatagana bulamu bwa muntu era nga bali kuba oyinza obutazaala w'obutofunisa mukazi lubuto tebaage mayero fever mu gwanga lya Nigeria mwalimu substance ezigana omukazi ofuna olubuto w'omusajja ofunisa omukazi olubuto era Nigeria baagaana okugemesa yellow fever. Do you copy that? Nabala gano ka video wiche wende ngomwana wa mugema yellow fever na ika Windows. Katipa njaba ni basisemo. Ngera kubuza. Museveni wa agenda na kwa tomo kazi kwa state council na amu jako chukamba satu nenyanya musamfu. Na amu kwa ta state council na amu kwa ta. Na kwa ta wa border. Na kwa ta wa tax. Na kwa ta wa kagari. Na kwa ta umutembe ya ina capital mituwaro kumi ya tunde binyewa. Na amu teka mukomera. Kati nojo ganti Museveni naareke okuja kemetuwaro 18 wabili mwe tano. Aja genti yellow fever wawelele. Bamu gemela wawelele. Njagalo demo Uganda ni history. Miaka Uganda ni miaka nkaga mwe. Hili tukina mkaga mwe sato. Ombulele waliwa genti bagema yellow fever mu Uganda. Bage video temuko bagana mameme ukakane bulungi nyuma mwine mputu mukakane sebo Museveni afilo mitwaro 18 na 25 buli yero book ajaga yellow fever wa bwere byumba mugeme kati ladies and gentlemen omuchara Dr. Ruth Acheng Dr. Dana Atwine kubiragiro bya Museveni bako babana ba mubutwa tebagenda kufilawo wabula abana afa bagenda kufa abatagenda kuzala tabagenda kuzala nabatafunise mbuto tabagenda bafunisa mbuto eyo totolosi je mwakola ninga nabawoninga buli katabaka akyenvuka mitwala 2 mweji ku 10 12 Museveni yaganda agenda bagemera bwerere kuba yali abalachi bajja batta na kino temwakimanya emabega konga bagema obulwadde bwa polio bagema banayuga bagate mukiriza bagema mukimanyi nti dokita Ruth Acheng yatula mu boardroom meeting ya Minister of Health ne yetondera board members nabagamba I'm very sorry comrades about the polio vaccine. It was a mistake and the vaccine was error.
vaccine yali era yalimu era ninga amazo gemba na baba abantu bonna nti vaccine yalimu era tebakiteeka ku mawulire tebakiteeka wantu wonna temwakira ku social media wabula yagamba banne abali minisitule bagamba bane munansonyi mpa tukole kintu naye eddagala yalimu era kubanga we tebamujjanjaba teri mwana ameba parliament gwebali bagemyeko teri mwana alimu wa minister gwebali bagemyeko omuntu yenna ali mu government oba omuntu yenna akola mu kitongole kyefaananyiza ke kya Museveni gwebali bagemyeko wadde personage bagema bamwe mutegedde yagamba yetondera banne bakola mbine baganti munansonyiwa ekitufu kiri nti eddagala yalimu ekikyamu lya polio ninga amazo bagema bwenajja nenwana nabo ku kintu kya yellow fever nembo gambi Museveni ngakimanyi nti alina dozi emitu alina dozi milioni munana eza vaccine ya yellow fever nga buli vaccine ya mitwalo 12 kwa 25 najikuwera bwerere yakuzala out of the world ensonga endala tebakulimba mu Uganda nti buli kintu kyonna ekirimu okusengula abantu ku ttaka n'okuluwa bamusiga nsimbi nti ekintu ekiba kituufu ekintu ekyo kiba kikyamu kubanga ettaka lina basajja baliyegabanya naye kati ettaka eririwo liriko enkaayana njala tegeeza eggwanga ne bannayuganda nti ekkomera lyeruzira liri ku ttaka lya Buganda naye ettaka eryo lyaweebwa dda musiga nsimbi omuchina kati kino bakireeta buleeso ganti bagenda ddiwa omuchina oba proposal yaddiwa omuchina omuchina baali muwadda nkiddamu ettaka ly'ekkomera lyeruzira baali wadda omuchina bino bye bambi n'okujja mu parliament byonna byakwebuzaabuza ng'afukaana aba ettaka baali wadda omuchina era baali muguza dda parliament bagirimba bulimbi ne bannayuganda okubiteesaako naye nga ownership ne land title zonna zisoma nti omuchina ettaka baali muguza baali muwadda kati mutegedde kyona baga ku lwokutanda ba ku lwokusaga bagamba nti emmeri za Uganda wezino ekibanja ky'emmeri kya Uganda wezino okutuukira oba ekiri commercial naye banga nsi ya Uganda wetuukira Museveni nayo yatondawo kati ettaka lyeruzira baali guzadde omuchannel and titles weziri ndoza mutegedde bwe muto muli ku development ekyennyonyi nakibagambye buli kimu mwakitegedde okujja ku kimbadde njagala mutegeere na kino mukitegeere bulungi nnyo okay tusigeze dakika tano ntamasimu mwambuziza nti oye engatu wayogedde ku kintu kyennyonyi yagudde Kenya nalinda bagamba nti waliwo ennyonyi egenda okuwa mu Uganda byali bibiri bwe nayogera kino bwe nayogera kiri ekya Uganda ne bakiyimiriza ne bakwasaganya ekye Kenya master plan ali omuseveni kati omusajja wa Kenya omayira akibamu omusajja wa Kenya ono jeno yomu kubataawukkiriza nfuga ya Ruto era yali ready singali wa kukyankalanya ready omujjako era ngo ntakkiriziganya na majega Kenya genda kola ntalo wabweru wa Kenya kati nga Ruto abadde amwekengera abadde ino omujjawo mu meetings basoko kutuuza jukira nti Congo yagoba majega East Africa gaveyo Congo negamba nti genda kuwa omuntu yenna gwenetegera konti ya kyankalanya ensi yaayo netegera nti Rwanda kati Congo negamba egenda kulumbani kulumba Rwanda kati yoseri n'agamba Ruto tegeza bajenobo nti bwe tuti bwalumba Rwanda fena tugenda kukola joint force tulumbe Congo tujukube nga tutase gwanga lyaki nga tutase gwanga lya Rwanda Ruto agenda agamba oyo jeno nti omanyi nti ategeka amaje singa abayo lutalo nga balumbe Rwanda Kenya tugenda kuweyo tugenda kwegata ne Uganda ne Rwanda tulumbe Congo jeno nga mugamba ntayi sisindika musirikale n'omunna Kenya agenda kulwana ntalo zitali mu Kenya nti tulina otufunira mura mugamba ye ndi kale nagata bibiri nti olwedda badda mmanyi ntamwagala mbukulembeze ate n'ekyokusindika amaje ngeriyo ne banne bonna abafira munyunga tebakkiriziganya kintu ekyo onaamusetinga n'ayaka kati eyo mu Uganda ejja kujja mugirinde zaali zinakuga ku lunaku lwe mulimu zirinde era eya Uganda yabera nye kolao abaseko kolo mwala binyonyi yali yetere kolo ngerinze bano nayo libu yagwa niba bisazamu noza mu kitegedde nekyo kati kiveeko mufunye ansa abali baninda ku kintu ekyo mu kitegedde so awo na otuvuddewo
All right. Abongero kusavida honarebo segini ya Muhammadi mongero musavida kubanga bambi. Kibinyo. Muganda fo na uhori na biso nyigirinya mukama kingirize. Osobola okusuka na ye. Seveni na kapinja kaka semwai na ka iso kintu kyokuba nansi obutwa si kirungi. La musajja yali anyirira bwafaanana. La musajja yali anyirira bwafaanana. Bali mu yevemu ne kadaga kubanga obutwa ababawa babawa stairo yemu eyakatwa kati nga mfundikirawo nte amasimu njala baktegeza buli mpulungu seyo na yebuzabuzange fokena abantu gonna mazzi mwategedde mbaddira mu bazanjira katambi kano mwaka ulidde motegere ani ya wambo Buganda na buli kimu ekiri mmengani akitwala ngero ko baza ko jo mugezi ne bakomre libo na abasobodo ku recording omusajjo no made in Sereko nga obuka ka fonti buli ekiri mmengo chonna kya mayiga kati gwe buza akite pa kyaza kyagulanyi lwaki tebogera ku nsonga za kabaka lwaki tebogera ku bintu bya nsonga za bakabaka na kogera ku mataka bwacho ba mataka bagatwala lwaki bamenya abantu ku mataka mu kitegeddo lwalu kiddamu amataka gabaganda gonage babajje ko CBS tesola gogerako ekitta abantu tasola kyogerako ekiwamba batasola kyogerako kubanga akimanyi Museveni yamugamba gwe controlinge wantu aho kati ndoza mugenda kulya kavu mwaka labi daka nkabadde mu bulungi mukauli ko jo mugezi ngabuzo musajja yagedega boza mayiganze ne radio si yange boza mayiga then tuleka tusimbule Boza Mayega. Kati gwali mu WhatsApp group C ngo yogere bitakwatagana nga fe tujja netwogera ku nsonga CBS zasobola kwogera kebere BBS munnange wumuze ntwingiriyo n'omutwe gwo kubanga ensonga temuzimanyi bwe zitambula ate obutamanya tebukugisaako musango ndowooza fogwa fe tugukoze twagala kabaka by all means mumuleete mumuteeke mmengo mujja kuba mutugemye embazuulu ekitali ekyo tujja bakarakata mpaka ng'enjuba ezzeeyo gyesimba ebigere sigenda kwongerako kuba buli azaamaanya kanta amasimu lukoye amasimu ngatadde Sebo. Jebale ku muganda wangu. Kale walugana nawe jebale ku. Jebale kuweleza na kuwa update information yonna abasinga jitiku batamanya. Sebo. Obako wange sina obako kuoninga okwange nyakugende sija kugira manya gange. For some reason. Naye ku
kuwoni kufanya kugiriri maiga maiga talawoza kumonsi yona kukamu Uganda yona ni ya musajia chasinzo kutegira emiaka ja abana bangi nyo bamusinga kutegera bamusinga kulizoninga bamusinga kulowoza ebintu byonna byakulemenga ewo abikole naye amanye nti buli kyakola kijja kuddira baana be ekituuka ku Kabaka kyonna ekituuka ku Kabaka kyonna ajja kulowooza mbu ajja kuddukira mu nsi zeene ebweru gye tuli kujja munoonya yonna famire ye abaana be byonna buli kyalowooza okutuuka ku Kabaka naye atexpect okukuba ku famire ye balina okutubuzaabuza tuli bantu bakulu tutukuze si be basoose okusoma bakitabu si be baweera bokka n'abafu batuweerera naye bwe batalowooza nti be bagezi bokka emmenga wakakundi akaabantu ata weenajja yadde 20 balowooze nti bagezi nnyo ebyange byebyo kijja kugera bingi nnyo naye ye alowooza emirundi egiwera kunaba kukola kintu kyalowooza kukolaba kyalowooza kumukozesa kale so tweyazamiso kale so n'ekirala nga sinakwata simu yakubiri manyi information ebigambo byebyo bannamagye si basanyufu na ngeri mukulu muwozi gy'abayisaamu era bagamba nti byonna byabakola ajja bisasulira one day one time buli omu nno si musanyufu buli omu alina obusungu buli omu alina embeera nga twongera okujjukiza bannayuganda nti tukwataganire wamu twetunulemu tenga tutereeza eggwanga lyaffe tumanyi bulungi nti eggwanga lyaffe lijja kutereera singa tuba tukoze ekyo ekituufu kyetulina okukola nga bannansi so kale tusaba nga bajjajjaffe baagamba nti agali awamu geegaluma ennyuma n'agaffe geekwate wamu ensolo tujja kuba tugiggusa buulo